ma nawe kiraga nti wasiima wabula okyali bubi okategedde nze bwe ŋŋamba mbadde nsaba nze ebintu vidiyo by'okola ebyo si birungi kintu kyangu nnyo kade oli ajja kujja ave kulaiva akubuuza kadde omukazi ke yakuwa simanyi nusu yakuwa kadde nakuwa sente waziteekawa bajja bikubuuza ate bikulemea okunnyonnyola nga tolina na mulimu gw'okola nga tolina na mulimu gw'okola nze mbadde nga ngoddemu oyambala obugoye bwo otulewo otudde okola evidiyo ogitegende omuntu agenda okuyamba ojja mulabirawo ekintu kuno kwe kitufa ku tiktok oba oyagala okufuna obugagga buno ku tiktok oba ofunako sente kuza akawunti yo ojja funa sente oli ajja kujja kuwakalawo ka 1,700 oli akuwaako 5 neyaziza mukwano oli akuwaako emmeka olunaku oba ofunye sente mmeka naye bwona odaku ebyo nagenda okuwagamba akalango gamono munaku njamuwa sente api ate nazo laga kamera ekintu nga kiri good kiri fayini kati abanze nzija n'embika engumba zange